Wandi agadu kumanya chiloto chechi, London Media Academy ekuwadu mkisa. Erigwe aline chiloto, echukula kuku radio ne TV. Okusoma maulide nga chosoma chukwa atako. Wamala sinye yukunuwe yomukaga, tuina diploma ne certificate. Mujanoism and Mass Communication, Video Production and Filmmaking, Graphics Designing, 3D Animation, Web Designing, Marketing, Public Relations. Namasoma malamanji, tuina studio ezomulembe. Eza Radio ne TV. Basu msewa wakugu awali maulire. London Media Academy. Tuine nkolagana ne Islamic Core University. Jangwe wandise mu lusoma runo. Abane chikumi ya basoka. Bakusailu wa kibitundu wa satu kubuli chikumi. Uinaji usomera. Nenga tufuna practicals. Jangu tukuyambe. Tusangiwa Old Kampala. Opposite St. Matthew Mulumba Church. Esimu 0755 14 73 5 0755 14 73 5 London Media Academy. Kulisayo nyomo bulango bwa kama wafobo nakugamya nti kino ekitundu oba nkugamya nti kino ekitundu cho chili sponsored by CBM, that is the Classic Brothers Mountain Films, beboka abakola film eyo mulembe era oba oyogala owuliranga osobola okubeyungako osobola kubanga obakubira ku namba yabo eri 0706 311 395 0706 311 395. Ye namba yawe ya CBM. Bebo kaba kola movies esawa zino eziriko ezakawi enyo eranga ekitundu kino beba tutekamu ensimbi okubanga Twitch Cruiserko. Kanzirate ate kumulama tuberenga twongera okulaba ku nsonga ya baboda boda bano bo balo chirife okubanga bo mu transport sector yona beba tatika bantu. Tebasobola kutambuza muntu n'omu. Chirisha kambuze ku bantu ate ne bano tulabe bo bachiroza kocho mwami uno wano avuga boda boda ngao mulaba kwe musanze kwa today Musoke Martin. Musoke Martin, yeah. Omulamwa ogulide bulungi nyo aba boda boda mwa baliko mwa tusene kisero kubanga musobola okweyocha nawo osobola okweyocha okweyocha kutwaliza wa musiye yandi badde ensonga naye nge kitufu kiri nti tulaga bulumi kubanga mwana ogenda nobera ne family waka no daya wakambo tufunga wado zekola nenga wadena kantu tokalina kansoke nkutame nkusale chirimi wako zoe okuva kumacha echa mazima chiri nti batu gamba tutike migugu na yeye okuva kumacha sinala bwe wadeno mwampa mugugu nakedde wano ntudde ntunudde buli ajja ebintu asopinga ateka motoka za kubanga be motoka baba tabo bakola tonatika yoku muntu sirina bawadde okutika akantu konna ndi wano ndobye bulobye langenda kuvano nzire ye kabana bakabe mbatunulire kuba sina chakola kunsonge yo yenyini ya gwosubira kiche mugendo okola okulabanga government namwe ebatani mubanga mutika omuntu at least omu government checha mazima chiri nti chiyandi badde tuyambamu fete tujirwanyisa obate tujiwalana ate nayo nchemaite tuwalana obate tulwanyise egezaako kulabanga erwanirira bulamu bwaffe niye kya mazima chiri nti government kyabadde kyeyandi badde ekola kututeerawo mbeera nakuyingidde tutya mu mirimu tudde mutukole yo nga government nkakasa okuba nti erina embeera yonna gyesobola okukwata niye tuteerawo efuba okulabanga tudda kuki ku mirimu naffe tusobola okubeezawo famire kubanga wekiba ti fenna tuli mu Uganda emu fena tunonya chakula tunonya kaogo atagwe no ngamba ntule ongamba ntitike bifurusi ate bifurusi ondaga nti abe motoka webata abe motoka ibandi badde bampe bifurusi nekati buli anyuka addayo ne kifurusi abana bali waka eroli esente ze yandi badda atika mu kifurusi atuma abana ne bagenda bagule enkota etoke ne bajigabanya gabanya ne bajituuse waka eranze nja sigalanga sirina kati no lwecho government kintu changu nyo kiri simple kwata fa boda boda otwebuze ko ngafe wetuli tulabe goloza chi esera chino government che yandi bebuze zako kuba chikatinjagale nsongezo twala nti abakulu bakulaba owe nsonga yo cheche musobolo kubanga mukolo kulabanga namu muda kongodo ne mukola kakati eche chibuzo chombuza kirungi nnyo mwana
ekintu government akaseera kano kyetujisabanga ffe nti tusobola okuyiya amagezi gonna okulaba nga twekuuma akawuka mu mbeera yonna naye wagamba nti aba takisi buli ayingira abeere ng'anaabya sanitayiza ng'ayingira takisi abeere ng'alina akatambaala ku mimwa abeere nga ye gardinze ye nga ye kitegeeza nti nagwe wa bodaboda ntekerawo embeera nti alinnya bodaboda ye gardinga atya kati nze manye nti kakati buli anaalinnya boda nina okuba ne sanitayiza n'okuba ne jaketi zange nga Mbele kereza chana ngeza venga Mbola kukute atemba denga Sina nangyo wange.